ebigambo byayonoonesedda abaganda bange munaje musinzira embeera ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ate neetabuse yeenyamiza era ebigambo bizibu byasobaasobaganye dda Obuganda bwonna buli mbyobwe buli mubyobeera Buganda buli mukulumwa buli muntu ali mu kwebuuza ebibuuzo bingi naye nga ansa tewali Katikkiro Charles Peter Mayiga ebibuuzo bingi ebimubuuzibwa ne banne baakulembera nabo obwakabaka bwa Buganda obulamu bwa Kabaka Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri banange ebigambo tebinyuma kuwulira waddala ng'oli Muganda ng'oli Munnayuganda ng'oyagala Kabaka wo oyagala Kabaka wa Buganda embeera ye etiisa ekanga eruma n'olyawo omutima agwagala kukuukamu bino ebize ate bisobaasobanye kale ka tusobe tufune akatammi kano ebigambo biwulire bulungi nga weetegereza era omanye ddala Kabaka waffe naguno omulembe bagenda kukolimira abakulembeze b'omulembe guno mugenda kukolimirwa kubanga nyiri nsi Kabaka waffe mazima ddala ekibaluwa kyafulumye era saalabyeyo bagamba nti kifu ekibaluwa ne kigamba Kabaka wa Buganda ali mu kifo kye bamutwalamu e Namibia ekifo ekyo kitwalibwamu bakye nga butabika weeri butabika weeri nze byampeddeko sinabitegera sister Rose Michael mukwano gwange nkwagala nyo nze bikyampeddeko era bangi mwe temunakyabuuza nagambye mu mirasanafu nenenda ku Google I went to Google I searched nenaba ekifo kino ene baluwa ntufu sinalawaga begana baluwa eyo abagamba nti obaki nensokebera ku signature eza Namibia ng'ebaluwa yeeyo ntufu nenetakula nempuliranga nze n'olutiko lungiye nempuliranga bajjajjanga abagenda ba Benedicta Nakayovu gwe bakitukalamiza jajja wange bisanje Masaka nendabanga ngamba gwe kyana gwe omufu gwe twakuwa omunene tolina kyosobola kwogera Tulicho sawa kola. Ama erinya tuwa kutuma liachi. Kifo nagezo chibo goringa kamba we istole we chifech. Baganda wa nga beba seba yo kutuwa alayo. Nga beba seba yo kutuwa alayo. Bagenzi. Nga beba seba. Katina bitu ino mbiba gamba. Umanyo anji mulieyo. Mulo sister Rose Michael. Wano tulaga si wangu Sister Rose Michael owomutima omutono nkugamba ebigambo bino muwulirize Museveni alina olukwe olusanyawo Kabaka wa Buganda ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba bino zize bibagamba olukwe olulimu abantu bangi kyovola babaagala okumatiza Abaganda babateeketeeke bano abanyamulenge the nyampians basanyawo Kabaka wanjogerera muulidde abanyampi okuli ono dini lwa saba ng'avaayo asamatuka n'ebigambo musimanya kaakati mwabanja Kabaka bye muliko tebikwatagana najja n'agamba mu ono eyadduka wulirize boozi eno babateekateeka waliwo kyebabala waliwo kyebabala kyeringa vidiyo bamukusaga kwa information bino ebituliba ku source dini lwa saba n'akabinja kaabwe baba wadde ensimbi ne wa sente ziwera kubakakanya dini wa saba yakoze vidiyo n'agamba iti Major Ssempijja oba captain eyadduka eyali akuma Ssaabasajja Kabaka musima yadduka nga amaze kubba nsawo sima ya Ssaabasajja Kabaka sima mwali mu sente n'agenda kwa akawunti byonna bya bulimba era eyo saba musajja munyamulenge bebana abanyalwanda abatuukirawa erwengo kati baagala okubateekateeka muve ku mulama gw'ensonga z'abeene njagala okubategeeza Ssaabasajja Kabaka abaganda ne banna nsi ne bamubuuza ebbanga lino lyonna era Namibia gy'atava e Namibia ewali obujanjabi obutegeerekeka bagenda ku musawo Buganda kubanga olwo lwe tulaga bagenda bbeera obuzibu
abantu banyiga buli lunaku, abantu tugenda kwera bwe tukyasobola ba kontrolinga, abantu nkubuulira Museveni ogenda kusanga obuzibu, eno ensonga ekututtemu. Mutabani wa Mwese nako zebadde mu lubiri ekireka yabadde anonyeyo ki? Muhoozi yabadde mu lubiri ekireka Kabaka gy'atali. Muhoozi agenda atya mu lubiri ekireka n'atuuka n'okutula mu ntebe ya Ssaabasajja Kabaka. Bano abasajja nabagamba bamanyira okala ku Munyamulenge. Omunyamulenge ayagala afuuke Kabaka. Tulaba Museveni bwe yatuuka wano kye yasooka okukola n'ajjawobwatomukama era nakino mukitereeze Kabaka tulina omu olwabagamba Kabaka weegundi Kabaka alyogu. Ekyo temukiddanga mukyokola nsobi, ekyo nyamukitegeere bulungi era mukirye, mukirye oba mukimanye, mukimanye eyo ensonga nkulu. Kati awo njagala tugende ku bidi entuufu eyandeese. Drone ina mawulire namba mira 0702 22 27 58. Uliza kakati waliwo kye babala, njagala mubeere soba, mubeere vigilant nga tebannakireeta. Tulaba ne bawa ssente okubamatiza n'okubakkakkanya. Essaawa zino Joyce Nabbosa Ssebuggwawo mumumanyi oba tebumumanyi? Joyce Nabbosa Ssebuggwawo mumumanyi oba tebumumanyi? Yayise abataka, uliriza bidi yeno, yayise abataka ba Buganda Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Mujukire omukyalo yali mu lukwe olwajja Ssekabaka Muteesa. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo azze akola ebikolobero eby'obwakabaka bwa Buganda. Yakuleeta Museveni n'afuna emigaba ku CBS ne Salimu Sale n'atakoma okwo. Siri musonyi wa mukazi oyo yajjawo Ssekabaka Muteesa bwe bamutwala e London. Byonna ebyo tubimanyi. N'atwala abataka ew'omukopi Yoweri Museveni. Kasi kye yakoze, uliriza bulungi. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yakutte abataka ba Buganda na essaawa zino bwe yamaze, uliriza nga sinagenda ku ssaawa zino, yabayise ne basinkana mu maka ge n'alya. Abataka bali be yatwala ewa Museveni buli mutaka ne bamuwa miliyoni 5-5. Get it from me. Buli mutaka ne bamuwa miliyoni 5-5. Bwe bamala okumuwa miliyoni 5-5 ne kasujjulu binga baye Bashiri ne bamuwa miliyoni meka 2. Njagala weebuze zaaki? Nabbosa okuma mukazi mubi era omukyalo omu mukyawe n'abagamba pulezidenti abawadde akabaasa kammwe anti mwamusaba okukola amaduuka mukwate era abataka ne basikwata bati era mission ey'okutta lw'omwa. Kati mulaba omusajja gwe baali bagamba yamutta bakyamunoonya simanya gondi ne baleeta obwana obuto mube bukubye lw'omwa amasasi biki biki. Mission ey'okuba lw'omwa baali bawooninga bali abaali bagaanye okukkiriza mission eno gye bagenda okugusa eri obwakabaka bwa Buganda. Ipiti jajjaffe w'omwa Bosa omusajja omulokole gwe baakuba amasasi n'agamba ayi Yesu, ayi Yesu, tebabalimba ndi talo za kika kyandiga. Baagamba tofunye mmandu so ha musajja ono tumukubye tutya amasasi tumumaliriza ne bwebogera. Balinayo obutalotalo ne bafuna akavubuka kebaleeta mbomu afudde ono awonyewo, awonyewo akavubuka sayizi eyo ne baleeta akavubuka vubuka buno bajje mu kisenyi tugenda kusibayo 10. Waliwo abaana baliye mukomera nga bo tebaagala kuvaayo. Abaana baliye mukomera boma mishoni bano abasajja baakuba jjajja lw'omwa amasasi yali agaanye ne banne ng'abagaba bannange
tetuswa genda wa mukopi Yoweri Museveni netumufukamirira balinange kino eddala kisoboka ne bagamba kali bano bajajja omutaka kajule nashirembeka Alan Waliggo nga nabo baganye ne bakatukubeyoomu ne bamukuba n'abalala basinga kati bakkiriza Joyce Nabasese Ogwoya bayise buli omu n'amwa miliyoni ezeezo 5 enaalya maka ge yeno mission njagala mujuulirize bulungi era bwe bibeerawo mumanye nti nabibagamba anti temwagala kuwulira muli ebampuuga bali ebakukuta awo ngenda kujjawo mu maaso Joyce Nabasese Ogwoya n'abagamba ebigambo bino Museveni mumumanyi bulungi abagala nnyo era ettaka tetwaligula bagenda kutandika obbazimbira amaduuka gammwe gwe eriyo liri wali naawe eriri wali mutandika osuubula ne maali mugijja China yagenza okirowoozaako ng'abalaba muli baavu abalaba embeera gye mutambuliramu era ne mmotoka agenda zibawa buli mutaka obeere ng'olina emmotoka obeere ng'olina emmotoka nga bamulaba ab'amasaza era mulina okweyagala guno omulembe ebintu byakyuse Nabasese n'akanula amaaso guno omulembe gwakyuse bannange bamuteyagale nabooli engatto gy'ayambadde omutaka ayambala bw'atyo bannange nabona omutaka ekkooti bannange leeta ensawo gwe leeta ensawo yabantu yantumye banaye abataka ne bagira bataga yoo nabegatuyambe mama nyabo Nabasese Ogwoya erinya Ogwoya erinya Ogwoya lifufide Ogwoya abafamilia Ogwoya mwali eganya omukyalo oyo kubanga abaganda basirise babalaba muli muzidiru munange buli mutaka nga mwa miliyoni 5 abatageze bali bana abagambye nedda nedda naye nga bagamba nedda Ogwoya amalopo asente n'abagamba kaakati ekiriwo kiriwa singa ebintu bijjanga bwe bizze buliza ekigambo eky'omuganda omutima ogukutyemuka singa ebintu bijjanga bwe bizze mwe mulowooza ne kasujjulu be ng'ali wano nanti bukimanyi NRM n'aleetawo NRM bannange naleta weni alemu nakakati mulozani ne muloza ki bichi muganda wange ekikolimo kyenkoko tekitaka munye kuliza Ogwoya wasula tumanyiwo nkidamu nza mumira sana Nabasese Ogwoya olaineaka emeka mukazi kuzo okola ebikolobero bwa kabaka bwa Buganda ozewe fulo w'ekitalo onoonya bifo watunda FDC Ssekabaka Muteesa byewamukola obimanyi essaawa zino weefudde ow'ekitalo naye aga Katonda mu ggulu tetugenda kukkiriza omutaka yenna addeyo okusisinkana Museveni aga Katonda mu ggulu mulina kusisinkana Kabaka Ssaabasajja Kabaka embeera gy'ali mugimanyi musemwabuza amagezi ne mutakola ebyo Obuganda bwe basaba Obuganda tetulina buyinza tuse tubabuulira ensonga zino nga temwagala kubiwulira naye abagamba abantu abeene babalaba miliyoni 5 abaazikutte mwagenda nabuli owa Museveni ne musirya kati ensi ebatunuulidde Museveni mukopi Ssaabasajja Kabaka essaabataka lwaki ekitiibwa kyammwe mukikakkanya lwaki mwonoona erinnya lyammwe maaso Ogwoya anoonya bifo minisita wa Museveni Ogwoya tayagalangako bwakabaka bwa Buganda Nabasese bino ze bibagamba anjawajawa anyigiranyigira nze nekyawadda Obuganda mu musajja byettaka bali mu kukyusa bino ensawo oyo diri lwasaabajayogerako eyabbibwa bagenda bagamba era mugenda kuwulira kaakati waliwo ebyabula oli eyadduka sempijja yadduka nabyo kakati Kabaka ebintu ye kati abadde takyabitegeera kaye kiki bapanga
Mwawuride dini lwa sabanga gambo alwe nsao. Sempi jaji ya dukana. Waluoche wapanga. Baka emu nange. Emu waliko biyaka waka. Babi mubako. Omujaso ye ya duka. Omujaso ye ya duka. Yagena na yo. Yagena na yo. Mbalaga. Baba teka teka. Muli mkunywa mwenge. Temute gira bifeno. Utumi wa gamba. Tumawa sharinga meseji. Banawa sajja mabi. Bana wasajja tibagala ngakuwa kabaka wa Buganda. Ero lukweru nolimu abantu bangi. Nza sicha waka nila bantu. Abantu sente ziwa maramu. Abantu waka gawalide kuwa kabaka. Nibaloza nitute gera. Esawa sio tugenda kusitule dozi. Ero mwanguka okuruwa nilia na mulondo. Ulize mozi. Kabaka alinamibia. Alinamibia na ye. Na ye muri nisebinu. Awali mu Uganda mwatu seko kumasiroge kasubia. Awali mu Uganda mwatu seko kumasiroge kasubi. Mutu seko kumasiroge. Hey. Owe bagabe vigambo vino temwaga la kuri nise. Ama siroge kasubi. Mm-hmm. Kanga bawe. Uwe mutimu mnafujiveko. Awaganda. Mwatu seko kumasiroge kasubi. Owamu yeyo mamuro ozo manyize. Maze wikisibili. Nga soge la kumsoge no no nyeleza. Nengenda kumasiroge kasubi. Nga bangande drolisa nga mumira. Walwe chitagata. Nga mumira sana fwechire kajagora we. Nga ngamba. Una kuruwe ncha. Gwe kuma. Kuliambu kechambo kusirika. Nga kichate cho. Moto kayanye. Mwosi. Luacha genzeyo. Nesirika. Nga Batu wala. Bateka teka. Ulini sabulungi. Tuma tuchari tutyo. Nengira kumasiroge kasubi. Nga Aha. Aha. Atewa na waloko. Niba saye maleba mjukile COVID na wagamba. Diana Twine ya gema kabaka. Diana Twine ya gema chasa basajja kabaka. Basajja tebategeera. Tebamanyi mulabe wa Buganda. Diana Twine. Omunya Rwanda. Eya ve Rwanda. Museveni wa trainees to be the assassinators. Neba ne kakasa wa sajia kawaka. Na teka wo. Diana Twine na amukube biso. Museveni aso kukiriza minister mengo. Amukube biso. Museveni aso kukiriza muna dini. Museveni agenda mirembe. Neba lete chikompe. Bachina chikompa wa kristai. Na yagira bugiza. Teya komba ku. Nitiya semera. Na ye mwene mukiriza mnoza Bugara teina bantu baivu. Bafuse ba dokita. Basobola kuja jaba kabaka wa Buganda. Diana Twine. Mbu. Yabada agenda ne gundi yeyo wa. Mbu ye musawu wa kabaka. Mbu ye Diana Twine omunyarwanda omusi. Eyatawa na Uganda mu COVID. Oye permanent secretary wa Museveni ebikaze ebyo. Era wena banga muingiza mu episode ngambo mwana wa Mutesa. Mutesa wali badone ngamba tufude na kubira wa kabonero. Ngo musajja omukatuliki ne ngamba mama nyawo. Oh! Anya mukiriza Twine. Okuwa ne ngamba omunyarwanda nga mugezi. Omunyarwanda. Atufunye na kisesi. Kuba kabaka empiso. Omunyarwanda afunye kisesi. Hey. Nembete munategera munyarwanda. Atufuze emyaka ana. Basipi ya jisoro wanga bali mu ntaana. Yohana wa Testa kagwa ali mu ntaana.
muzata ali mutana. Bani abaso kabo nabali mutana. Era nabatulunga naga kera wazile mizi. Tutuwa jawano, fetuwa aliwa alugabire, bamunya busa. Tuwa abelange ni kusalo salu, katuna ya seno zi kubila kabaka wabwebiso. Na seno zi kubwa mungalu. Nange, awangale kabaka. Angale kabaka, ze dagwita gundi, ze profesa gundi. Nemukiriza munya Rwanda. Nemu anyaba luga. Anyaba luga! Nga batunze mwanyi mwawa sara. Dana atuine. Alinyati echigere chisoka. Echokubiri. Na atuka mubiri ya janjabe kabaka wafe. Mumanyi uizi kabaka. Mumanyi museme ni chateka teka. Mumanyi dagarachiri ya. Katino mbagamba. Museme ni asolo kuita mudagari ya COVID. Mbubake makabaka. Nibamu kuwe mpiso. Nga ya miaka wejiti. Ngerane bandange bitu bino zizembi laba. Nina mukama. Lwa chitubo na abo na. Lwa busiru wa fe. Lwa kuagala mugombe. Lwa kuagala bizimbe. Lwa kuagala bachara. Lwa kuagala fe batuwega buwi. Lwa kulo, lwa kukiriza mwabo. Betu sanzo mkuru. Nefuwa agara nyo. Ilawe uzimu wafe. Esa wenu ojasango mganda. Timogi la kabaka. Mwachi mungi la kuwachi. Haa. Ewa kubuse muze na wosiru wale. Osange vivaka vya parliament. Bifawa na mganda. Nosange vivaka vya parliament. Biatuma manja gawa ganda. Nevideri. Haka kati, mwagera che. He? Temu neche mwagera kora. Mwaka sujuru wenga, guwa kora che. Ningamba neba na niyawa luka. Temu sumanga uisi Museveni. Mumari deba na Uganda uute. Basi wawaleze, wali kwa wendi kwa. Sema songe tanu, alikuwa ata kunamurondo. Miake sato temu neche mkozi. Mutu marila uute. Pata Uganda wajio wambamu na wuna bonji kwenye zembata uute. He? Mwye yo, ze gondi. Nimwe yama zo kazu. Nene songa sabene temusobola sogera mu parliament ne batta abantu bakaba abana bali makomera Bolivia lutaya ba machete ya sin basero wa mbaba na buli esawa zino bawam ba masaba bali mukomera parliament eryawo parliament mutu sasenyo parliament ze sibategere na kusiru parliament aba na Uganda bali mu bulumi parliament walile mwongeli la kufuro, mwongeli debanga. Mwongeli mwukuteko action zi. Musebe nebwoleta ripoti meka, sima unalieno, nemwechanga wali, ebyo yabibia wada. Parlamenti mwongeli kodi ku street. Mwongeli kodi ya chita yaba, nimuteka ya berata tugeda vawo, teto jakubani, tujigande, tujigande. He? Kakati she wakose. Olomu nafuwa parliament. Namwela na Uganda. Zenji wakamu. Awana baba na vechitalia. Balamu amazeyo unomwezi kona. Embera ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okuli mubiwulidde bulungi ebigenda maaso ebiri mukolebwa ebitiisa ebikanga ebimu ebiswaza n'okuswaza obwakabaka waffe muwulidde abagenda ne batula mu ntebe ya Kabaka mukimu Uganda yaffe wetuuse mu Uganda eno eyawambibwa obuyinza waffe ne butwalibwa Bannayuganda kandi n'obuvunaanyizibwa waffe Uganda okugidabulula teya jakutu ya maku dabula Uganda ya fe okuja honze nawe aguno mulimu gugo kuno mulimu gwange kuno mulimu gwa fe fenawa Uganda ya fe okuchereza okulaba nga Kabaka afune dembe era nga buvunaanyizibwa bwo okulwanirira Kabaka okuvedda nedda nazzikuno nga bajjajja fe balwanirira Kabaka waabwe era nga bakola bwe kisaanidde okulaba nga Kabaka waabwe
munange adamu ati okuba mumbere nungi okulabika gya babaye oba awambiddwa oba waliwo ekikyamu kyonna agalana nokulaba kabaka wawe abeera mu mbeera ebawesa ekitiibwa. Kanaffe tulina omulimu ogwo gwe gumu kulwana tulabe nti kabaka waffe aweebwa ekitiibwa kye kyagwanidde okuweebwa era tule ku namulondo yabajjajjaabe alamula Obuganda. Twongere okusaba masaba kwa Katonda atutaase agumye kabaka waffe atamunyiga mujanjabe asobole okudda akulembere obwakabaka bwe. Mbagala nnyo mwenna abaliko banange bali kubaako tunaga namuweeka kitaffe saba kumi tujja kuba tuddamu banange mweraba.